The Final Channel. Be in the know. It is the Final Channel. Be in the know. Ngo na kuruare tu ni Henry Mwanje. Henry Mwanje soko wuzo kwa lao Final Channel. Mbala msizanyo, abala ba Final Channel. Ya, nse Henry Mwanje wa mwebanange, mwebale kwe kumirako, mwebale kulaba za nails, chose katata. Kuma Final Channel, inako mafani mwanji, buli story jekole ya Henry Mwanje, ewe tambula. Nse mbala banga bamfuma, nenga akale mwanange, mwonsali ni misango, mkama abala be misana nechido. Ndoza iza no kwe unye Henry Mwanje za nera mwanje, tumano no mwanje ingakula, mwanje mzeiru tayanga mleta, paka wafoso mimbyo wa manji. Ah, ndoza katoli independent. Era ndi independent tata. Chiche chaba awo cha kufula independent. Mzei politics ya mtu wala. Ya, politics ya mtu wala. Matene chila nti. Tuwa tu kichisira nga tuwa ukanyo mululu mundongo. Nga ye, akuse. Ate nga ze sinaba. Mwamusa nga agenda mulita ya mtu. Nga ze sinaba kulia kati ngeri jia linga. Ingide politics. Netuba nga nafetu ino kulaba nga tutandika je tukola chi. Je tunonyeza tulenga tugenda maso. Lockdown yoku isizete. Lockdown. Ngo muyimbi, sigwe ngo muntu kale katugambe era ngo muntu era ngo muyimbi. Lockdown yetunyigiriza nyo lwansonga tubaite tuchakola. Naye mukama Katonda tuyambe ne tubeerawo. Ya chensobolo kugamba naye tebadde mu yadda kalunji nakamu. Ate businesses endala zo zitambulo banazo zagenda mu lockdown. Kubato yimba buyimbi. Era zona zili mu lockdown. By the way zezimbe zezao ku businesses zagenda la. Omuyimbi ali eyo endongo jikole ngo jimanyi neza nero ya jikuba ko na. Na launching ane ku satellite beach. Anyway, mu lockdown muno metufunide obutambi obwewunyisa. Ngate gwe oli ku center y'obutambi obwo twasoka na ka kemisera lya abadeki era lwaki wakakola n'okateeka kati akatambi ka kemi yako ekyo mukisa omulungi kemi mulamu sawa zino ndi musanyufu nnyo ku lwekyo cause ebanga lyo namba de nnumwa nga ngambo obate mu kateeka yo bwatala mu kate nja kuba nalaga abantu nti omwana wa bendi yachankala na obo kitegeera nga mpulira nnumwa naye ke yaona ndi musanyufu nnyo naye ensonga yantesa yakatambi ako nagenda wa kemi okumulabako nga waliwo presenter antumye uwe owulira bulungi nga ngambye kuba presenter mukwano gwaffe ne kemi era yali ayogerako dda naye ku ssimu namugaa lwaki tova mu mawulire ngatanga si yekka mugamba ensi yonnanga eri ku kemi mugamba lwaki tova mu mawulire n'abantu abamu abagezaako kuba ku ssimu ye tugeze nga teriiko nga bakuba ku yange Henry kemi mukwano gwo lwaki tomugamba nakola ki tujja kudda ne ku Grace Khan bonna bakwano nabo tamanyi bangi nze abaana abalina talent bonna abawala n'abalenzi mukwano gyange ya kakati ne ngamba omwana ono afunye obuzibu buneeno oli abulungi ekyanteseyo ka video ngate kemi yali yaganye sente imbu mama fina yali amuwadde yombu milioni ezo tano n'agamba nze sijja kola ki sagala sente zammwe oba owulira kakati nenkwata ka video yako nkaweereze presento ne yali akoze eki amuntumyeko omugambo omuntu gwe wantumyeko ali mu mbeera bweti wabula mba nvaayo ningamba ne kati kemi yaganye sente oli abulungi ningamba kemi sigamba nti nno bazadde be bagenda mubeera omwene mbeera nga ndaba ate bano jukira ebizibu ebyo yabifunira mu mawulire kubagegamu stressing okutuuka awo mani bi stressing nze mbalaba abaana abo nga bali mweye mbeera kubanze mba mulaba ugendula nga kiri too much cause wabeerayo omanyi yajja ine kigendererwa nga asubira nti abantu bagenda kulaba embeera ye mbi gyakola ki gyabadde ayitamu nga era yali ayagala afune nani ne manager n'afundikira nga ali kukomererwa ne boogera amawuliro manyi gwalaba ndowooza abantu abangi abaavaayo si bayimbi si baki bonabona abali mu cream production nga boogera ebintu ebiri negative mukazi wattu n'atandika okuba nga akola ki stress nemuyitirirako kati kwe kutuuka mweyo embeera kakati munnange ne ngamba kemi abantu be tebagenda kubeerawo
Kozira kamanyi tebabade nga tebali na mgera ateroba wa sigama tebali na munyo nenga omanyo muzee ya solobanga ina maka sente nga tekaja kusobola za rehab. Rehab we very expensive my dear. So okutaka tambyo kate ka social media waliogeza kukulaga ensi that this person really needs help. Aha. Era mukusoka na kale omuyaye gwe bawa yatwala case ye bati ku university nafuna obuyambi nga batadde ekifaananyi kye ku social media. So naye wakateeka yongo subira. Aha, nze na era nateeka nga bane mulabo omwana byakola ki? Byali mu kati saawa zineeno. Kakati atabala ne bagamba akoze eki atamidde. Aha, ku ka video akunga nakateeka. Ne bagamba lwacho teeka omunonga atamidde nga oh my god, bo balabya ate tamiro. Ekifo ky'okulaba nti ali nti ali bajita badeje chintu depression emotional stress ifo laba nti ali depressed obanti afunye mwembera etali ya kya bulijjo nenkajjayo oba ulira bulunji nze nenkajjayo tosobola ekintu kasito kiteka ina katambudeda ngo kudelitinga message ku WhatsApp oluse baba ajikubye da screenshot kumba akantu kakoze ki katambudeda munnange nenze nga nakajjayo abantu oluvanyuma lw'abantu okukira ba in an opposite way nenkajja kwanze nalimbalaga nti omwana waya zifunye mu disorder olwembeera gye bamwisamu ate nga njagala bamawulire bano abantu bano aba social media benyini bamanye kye batuusi kuba be bamu kubatuusa ku mwana oyo ku buzibu obwo however much befuula balungi nnyo oluvanyuma lw'okumulaba ng'ali mu mbeera eyo ne batandika okukomerera ffe naye gwe genda ku bikomenti bawe bakomentinga nga luli eri nga bakyali mu saga ne hajaruna gwe genda ku bikomenti ku posts olabe bawe bamuvumanga malaya mutamivu njaga obakegera of course buli wofuna ekintu ekirungi wabeerawo akirawo obubi kemi muwala mulungi nnyo era ekyo kisobola omulabisa obubi olw'okuba mulungi kati beba mutusa mu mbeera eyo nakola ki naavaako oba olya bulungi kati nze nenteekayo abekengeri gyakola ki gye bamudduukiriramu kuba olredi ali aganye sente ng'ate nze kyendaba yeetaaga kutwala wa mu rehab si kumukukusa buki bukukusa kati ate ng'abantu bebaagala kola ki kumukukusa mbu bati ataaswaleyo ozolekera ddala n'osango oba kitegedde ate gwe kyolina omanya abantu bangi babasibidde mu mayumba eyo nga bati abagamba wetumuta bagenda mumanya nti yazolika kati ate mukumusiba nazolikira ddala aba alina kuzolikira ddala ddala anyway ensonga tugitegedde yakataano tuwatulyawo ng'akukawedde ne tugamba henry mwanje nga taggwa mu mawulire ne wafuluma akatambisa abatambi kulage katambi ako kanti oba olage mazima wali omwana omulagaki naye mukama yanyamba olumbeera kujjirayo ddala tugeze singa ndoze simu yoto kyasobola gikwata amasimu olaba gakuba oyambadde woti ne gakuwa nkubulira nze nalaba katami nalowooza komedi ne ngamba naye omwana ono ayagala nnyo amawulire naye ebiseera ebyo nga kamera entawanya siina bwe nkunonja kuteekaku kamera ensi ekulabe tulaba oli mulaavu oli mu komedi bagamba omusajja anyiriranga eno mwanje atuuka atya ku leve eno watuukawo otyawo mukwano gwakuziba muka video aka video ko twakakola nga baagalana wemubeera yali mukyalawo yali girlfriend wange olya bulungi so twakakola nga baagalana nga tuli mu love oba okitegeera ate nze munaye love entameeza oba okitegeera kakati mu mbeera eyo saamanya nti bwe tunayawukana nti ono munnange lindako asobola okukata n'akateekayo yakasharinga mwawukanye oba okitegeera bulungi kati yagenda okukasharinga nga twawukanye yali asoosedde okuta audio waliwo omuvubuka omuyimbi yali ndowooza we twayawukana naye n'agenda n'afunayo omuvubuka omuki omulala omuyimbi kati oli omuvubuka n'amubuzaabuza ndowooza oba omuvubuka yamugamba nti bebi kati olaba engeri gye yawukanye nenre mwanje nange nsobola okuba owaakabi oba bwe tukola yamawulire nange ensi ejja kummanya nange mbe ntuuke ku levo yaani eya Henry mwanje obeere ne sita from sita to another sita ndowooza kati ne bagenda bakola ka audio nga mwana muwala oyo agamba malaaya olira bulungi agamba yeetunda yali abeera wange n'ekyo omukisa omulungi era naye mu ka audio yagamba nti nali simanyi nti ki nti malaaya oba olira bulungi naye ka audio ako yabuzaabuzibwa oli omuvubuka kuba omuvubuka mwaka audio yatuuka n'agamba nti nze nayogera erinnya lyawo nagamba nze nkakutte eyo bagita stamp watermark like bamanye we basobola okutandika okukola ki okumwogererako oba okifuna bulungi kakati obataka odi yako nze nembi maamazzi kuba byanswaza nnyo era nga woobiddamu oba omusitula oba byali bituufu nti malaaya
ngabo ya gamba kubanze munange twali twakola ki tweta oluvanyuma lw'okuzula nti era ayina ebintu byatakola ki byatakola tebe na byatakola bulungi ebitali birungi biwe nambuza n'abyegaana in fact ye nadduka n'okudduka ensonyi zakola ki neera byali byekuusa ku basajja nga naba ayina abasajja bangi mu ssimu oba owulira kati munnange wuliriza ekintu ekyo kyekimu kyesikola mu bulamu bw'ensi eno naye simanyi kuolwo kyandiko naye waji waliwo omuyimi omuyita kapa oba oyagala omukyala awete muwe password kati naye owekikazi kyakuzanya mwana kati bambi yali akola ebintu byenali simulaba mwennaku ezo kati ekyo omukisa omubi twatandika obeera naye muki mu karantini mu covid kati awo nga ye nga tubeera fenna fenna bulungi tegeeza ngaosobola omumonti alinga wali kyobadde tofuna nga tubeera fenna fenna bulungi very smooth olya bulungi kaakati obuzibu bwe bujjira bamala batutaamu nti emmotoka zikole ki zitambule kati ate atandika okutambula ennyo nze nali sibeera naye luli eri before covid kati atandika okutambula ennyo ngendo labe embeera zikyuse buli naku adde atamidde ate nze sikolaki sinywa mwenge nga namugamba bannaaye nno sikiri muva ku mwenge nga manyi okunywa omwenge n'akeera ku macyanga atwakadde feesi ati nemugeni gwe laba wenna olinga omuyeekera kiki oba kitegeera nemuga lwaki tuva ku mwenge n'addamu n'anywa n'adda saawa nnya nemba nga nze ansanga waka ennaku ng'ezo nga gye atamidde nanabeera ngawo n'abavubuka bange nga gye atamidde neŋŋamba yi ono munnange akimanyi bulungi nagamba n'omwenge talina gunywa lwaki agunywa kati neŋŋenda nkola ensobi in fact waliwo yali yaŋŋambye edda nti mukyala oyo nno seba alinayo abasajja ndowooza ye nga amumanyi gy'atambulira nze nemugamba talina kati omukono bagotemeko kaakati oyo ye yandeetera okukwata ku ki ku ssimu ne nga nekankebera essimu eno kati yali aka password nenkwata nenyigako bwe nti essimu neyebikkula wenatuukira nga ntuukira ku mboozi empitirivu ennyo neŋŋamba ŋŋenda omubuuza munnaye biki bino nkambadde sikusuubira biki bino eno ndowooza ensonyi n'azifuula obusungu n'akola ki n'aweta bwaweta kwe kufulumya akatambi ako kati bwe ŋŋaana okwanukula aka odi ako nga yeyogerako nti malaaya ndowooza n'alaba nga nza muzoleeza kuba baabizanya ku zi tivs zonna zonna naye nze saabaddiza kiki kigambo kyonna kati ndowooza bwe baamala kuba akatambi ako aka vidiyo natandika okukala oba zaali ssaawa nga mukaaga oba ttaano ndowooza kasabalaba nga sivuddeeyo kugenda ku mawulire agagabirayo ekiro nebajjayo pulaani nebagamba toyagala kutunyega kumbe weefuula atatumanyi ozalayo bulutiki ne balyoka basuula ka vidiyo naye nga kale singa nayogedde kale ku odiyo nyabula oba okitegeera ebintu by'obulutiki nga ndowooza kezo balawe byamutuusaako noyinre mwanje wati kati ki ekiriwo mu muziki kati essaawa eno kubeerwa kyemmanyi otambuza muziki sawe era nzize wano ku radio simba nga ndeesa akayimba kange bakayita agondagondagonda tuweemu akapeera mangu awo akalulu kagwa kwono omwana gondagonda bwenanonya laavu kumbe kwono kwengwa hei mukama yamuwa byonna kuva ku mutwe mpaka ku kagiri bamukuza gondagondagonda agondagondagonda bebiwangagondagondagonda ku YouTube gyekali banoonya enre mwanje agonda oba ogenda kukalabo kanyumirwe kati agonda wa okyali singa oli okuvayo yabwaka n'atema oba oliddabo man kuba abalabi ku final channel basobola okugamba omulenzi oyo ali biki naye kati kugamba bino zanel oyo mwana muwala yataka kavidi yako bwe twali twekwana tulina ekigambo kye twayogera nze naye yaŋŋamba Henry nze mbadde nakoowa abasajja naye bwe mbiddamu bwonkyawa sigenda kuddira baki basajja nange nemugambe byondaba nange nnoonya mukyala wakubeera naye kubanga ngeri eddala ntuusa emyaka egikola ki egibeera n'omukyala ewaka nemugamba naye nange bwonkyawa sikola ki naye mazima ddala ate yali mulimba kati gwokyagumidde ku kigambo kyo kakati nze kubuulira ndi munaffiya gyotamanyi muwendo ninaffiya ŋŋamba ate kaakati wakyali yasobola okwogera ekigambo n'akituukiriza oba okitegeera so kati saawa zino nkyetegereza saagala kuddamu kukola nsobi anyway it is the final channel binde no zanero tubadde leero n'omukulu gwe bayita Henry Mwanje ku kamera kuliko DJ Trace mujja kwebuuza DJ abeera atya ku kamera eno gye bayita final channel way out